Amasasi n'omukko ogubalagala Binyose mu kibuga Kireka kumpi ne kunkingiza Kampala. Poliisi bebadde erwanagana n'abagoba ba takisi abakedde okwekalakaasa nga bawakanya poliisi okusengula paaka yaabwe. Paaka ya takisi ye Kireka Namugongo yasenguddwa era mu kwekalakaasa kuno waliwo abasirikale ba KCCA abadde bakwata babo wa mmotoka za takisi ezabadde bazisimbye ku kkubo oluvannyinnyinizo ne batabuka ekiwaliriza poliisi okubakuma omukka ogubalagala. Abagoba ba takisi bagamba nti ekibajje mu mbeera kwe kubagoba ganya obwenkani ddaawo ate ne basindika mu ne bakanyama okubakuba. Salako nga batukuba eziro zonna embale ze tulina mitwe batukubye abasajja baabwe batukwata ne batukuba ne batukuba ssente mu nsawo. Kati tulina abaami abamu abaava e Kampala nga si ba wano abaava e Kampala balina omuzinzi mu paaka eri. Bannange obuzibu bwe tulina bw'abasajja abapoliisi ne enforcement ya kansu batuleseemu obuzibu wano ensonga za paaka eyo paaka eri wala n'ekibuga mailo bbiri. Abakyala abadde bafumba emmere mu kapaaka ako nabo batabuse nnyo nga bagamba nti kakano tebamanyi kyakuzzaawo kuba emirimu giweddewo. Yawe emmere yonna ediba wiiki nnamba kati yuwa buyuyi mmere. Tusaba mutuyambe. Bwe tuli wano ffenna abakyala bano wana bwe mubalaba buli omu alina abantu baakola nabo wano. Abatakisi tubeere nga naffe twongera tukole. Batusindika eyi tetusobolayo. Batugamba akantu kati ninyiwe kati emitwalo asatu okusasula omwezi gumu wole. Wonooteeka ka woteeri okole. Kati fata tusobolayo eyi tusobola. Wetuviiriddeyo nga ebyokwenda byongedde okunywezebwa mu kifo kino okuziza abatakisi okuddamu okwekalakaasa. Minisitule y'ebyobulimi, obulunzi n'obuvuyo emalirizza enteekateeka ez'okugula ennyonyi ezigenda okweyambisibwa amawanga agegattira mu kitongole ekya Desert Locust Control Organization for Eastern Africa okulwanyisa ebiwuka ebikambwe ebisaanyaawo ebirime n'okusingira ddala enzige. Bino byogeddwa Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'obulimi obulunzi n'obuvubi Meja Bwino Fred Kyakulaga bw'abadde yeetabye ku bikujjuko eby'emyaka enkaaga egy'ekitongole ekyo ekya Desert Locust Control for Eastern Africa ebiteekeddwa ku Hotel Speak Resort e Munyonyo. Minisita owa Somalia avunaanyizibwa ku by'obulimi Ahmed Matobi nga ssentebe omujjo w'akakiiko ak'ekitongole ekyo agambye nti wakyaliwo obwetaavu amawangano aga Afrika okwegattiramu okunogera eddagala ekizibu eky'enkulaakulana naddala mu by'obusuubuzi ebyobulimi n'obulunzi. Olukungaana lwetabiddwamu abakungu okuva mu mawanga nga Somalia, Eritrea, Ethiopia, South Sudan, Tanzania, Uganda, Djibouti. Jevuddeko mu 2022 Uganda yalumbibwa enzige mu bitundu ebye Karamoja n'ebitundu eby'Amasaba, Acholi, Lango ne Teso ne zoonoona ebirime bingi era gavumenti yasaasaanya obutimbi bw'ensimbi okuzisaanyaawo. Ekitongole ekitakabanira eddembe ly'abakozi ekiri ku mutendera gw'ensi yonna ekya International Trade Union Confederation nga bali bumu n'omukago ogutaba abakozi mu ggwanga ogwa Notu baliko tekinologiya gwe bagunzeewo okuyamba n'okudduukirira bannayuganda abadaagira mu mawanga ag'ebweru nga tekinologiya oyo bakumuyambisa okusaba obuyambi. Tekinologiya oyo bamutuumye Migrant Recruitment Advisor nga guno n'omukutu abakozi kwe basobola okugendako okufuna obuyambi singa baba mu kiseera ekyakazigizigi. Ebyakazuula biraga nti bannayuganda bangi bakukusibwa nga babalimbalimba nti bakufunira emirimu mawanga ga Buwarabu n'awalala kyokka nti abamu bwe batwalibwa batuukeeyo nga tebalina na kyakkola. Akulira mukago gwa Notu Wilson Asha Owere agambye nti nonno bakikoze okulondoola abaana bonna abagenda okukolera mawanga ebweru nga kwatadde n'okendeeza ku miwendo gy'abaana abafiira mu Buwarabu nga tebafunye kyakkola. Ekikolebwa kingi buli sekita erina okukola ekyabyayo. Ffe nga abalwanirira abakozi tulina okulaba nti abakozi abava wano abagenda okukolera ebweru bagenda nga bakola nga balamu bakomonga balamu omuzungu kyayita decent work. Kulaba nti balina communication
batambula bulungi mu buli kintu kye bakola n'okuddanga balamu ddala waliwo emirundi ebiri abaali waliwo abagendayo nga tebagenda mu matuko amatuufu era abo balina okukomebwawo naye abagenda mu makuba amatuufu gavumenti oba minisitule ya jenga erina okukaka oli yamutwala okumuzza wano. Antoine Tulia Muhebwa akulembera okunoonyeza mu nnatu agambye nti baakutandika okutendeka bannayuganda bonna abagenda mu nsi z'ebweru ku nkozesa y'omukutu guno basobole okudduukirirwa singa bafunye obuzibu. After the loan tugenda kusomesa abantu bangi tugende mu bakozi tugende mu unions tuba training n'abantu bangi abali supposed kubeera bagenda bweru bagitegeere kati waba tuseeri waba agenze eri tajja kusobola kugikozesa tulinawo system eraki tugenda kukola kugilinkinga neeno kati omwana bw'atuuka kangambye atuuse Dubai atuuse kata tugenda kuteeka ko system endala. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi yeeweze okulwanirira emmaali y'obusiraamu n'okuvuna n'abantu bonna abagibulankanya. Supreme Mufti abadde ku muzikiti gwa Ssekabaka Nuhu Kalema Memorial Mosque gy'ategeereza nti abantu okubalaatira mu nsonga z'obusiraamu kireeseewo n'enjawukana. Twajja mu ntalo, sajja mu ntalo, bwawo okulondebwa kwange tekwaliwo okuvuganya. Ndavuganya gundi, nevuganya gundi, no! Era sajja kubeera mu ntalo, naye ate nja kulwanyisa obuya. Olutalo lw'abajungu tebaliwo, naye ekyo ekyo ekirimu kibataddewo, zijja kugamba ebiti. Bano oyinza kuddira kintu, kiri mu manyago, tolina kye wali otaddemu. Si muzizingu gwa muzimba, si ttaka nti gwali waali, si ssomero nti gw'olirabirira, ogendeere byange. Abantu batutuusiza, alhamdulillah Mungu agezze nno. Supreme Mufti okutuwa kwecho chidide Haj Muhammad Chibirige Mayanja mutabani w'omugenzi Mufti Sheikh Ahmed Mukasa Mwasansimbi okumutegeeza nti ettaka eriko omuzikiti n'amasomero Mende waliwo abeesomye okulitwala. Chief Kadi wa district eyo Sheikh Kasim Sengonzi yalaze obwennyamivu olw'obubbi bw'ettaka naddala ery'amasinzizo ng'ate abakulembeze b'obusiraamu bennyini be bakulembeddemu n'okulibulankanya. Akulembeddemu okubuulira kutuba Sheikh Sowedi Kayongo ng'ono emyuka wa Chief Kadi wa district wa Kisa agambye nti obusiraamu buli mu mateeka gennyini abasiraamu bennyini bye bateddeko olw'obuluvu obususe. N'ebyotegeera byonna obisaabuludde ng'otegedde olunaku Katonda lw'anaakuwa okulowooza nti byenkola si bye ebyo obusiraamu bwe byandagira era bwe birina okukola. Era obusiraamu tebutambulira ku ssente, obusiraamu butambulira ku ikhlaasi. Buli lw'obeera ne ikhlaasi ennungi, buli lw'obeera n'enniya ennungi, Mungu akukolera ky'obadde tasuubira. Era omulembe guno gwe gukuŋŋaaniddemu abayivu abangi naye ng'abategeevu batono, kubanga senga kyali nti okutegeera kubeera ne bitabo bingi, senga balooya be bafuga eggwanga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omujaasi okunywa omwenge ng'ali ku mulimu nga munnamateeka Matovu Musa Kimira nti bw'annyonnyola. Omujaasi yenna owejjera eggwanga eriyitibwa UPDF singa asangibwa ng'anyweddwa enkangaali oba ekiyitibwa omwenge oba ali ku mulimu oba tali ku mulimu n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka, kkooti ng'eyita mu kawaayiro namba 28 ak'etteeka lya UPDF Act, singa omuntu oyo gumukka mu V ejja mmusalira ebbanga lya kusibwa emyaka 7. Ebitongole by'obwannakyewa mu Uganda bitandise okubangula abakalomojjo naddala abakyala n'abavubuka abakola emirimu givaamu ensimbi ng'ekigendererwa kya kutumbula nfuna yaabwe. Bano bakulembeddwamu aba Proven Foundation batandikidde mu disitulikiti y'e Kabong ng'obukadde bwa siringi 10 zigenda okukozesebwa mu kubangula abantu abasoba mu 3,000. Bakusomesebwa okukola sabbuuni, okuluka emiguwa n'okwongera omutindo ku by'okwewunda by'abakyala. Dr. Grace Baguma okuva mu Proven Foundation asinzidde mu kibangirizi kya bannamakolero e Lugogo n'ategeeza nti bakooye okuddukira nga mu bazungu nti be bagenda okukyusa Uganda. Baguma agambye nti kawifu waabwe ono agendereddwamu n'okukendeeza ku muwendo gw'abakalamojjo abaddukira ku nguudo za Kampala abasobaza eggwanga lino. Profe negenda kubayigiriza skills entonotono ezigendera ne mutendera gwabwe nga bwe bali, kubanga remember ti abantu abamu mu area tebagendanga kusomera naddala abakyala n'abantu tebagenda kubayigiriza wamukola sabuuni ne mutunda musindike ne Kampala mu kifo ky'abaana okujjawo ne babeera nga basabiriza ku muna
amateeka gaba justice nga naye member mu kitongole kino agambye nti bakuteeka essina kutaasa obutonde bw'ensi mu Karamoja nga bakwatagana ne government basimbe emiti okendeeza ku kyeyo ekisusse okulya ebitundu bye Karamoja. Musera byo mmaso gotuna batufunye nzimbi eziwerako tugenda kuteeka wewe entegeke endala na dalanga nze department yange ya lawyer tugenda kuteeka yo pro bono services okuweereza obuwabuzi mu mateeka. Abaana abasuba mu 16 giruka ya mu district ye Kalumba weereddwa obujjanjabi obw'obwereere mu lusisa lw'ebyobulamu Rotary Club giruka ya lw'ekubye mu kitundu ekyo. Nsubuga Muzaffar ya birina. Olusisira lw'ebyobulamu luno lukubiddwa ku ddwaliro bulakati nga abaana bano baweereddwa eddagala ssaako okujjanjabibwa endwadde omuli akafuba, olukusense, polio, endwadde ez'okubongo n'endala nga n'abantu abakulu mu kitundu kino nabo bakebereddwa endwadde ez'enjawulo ne baweebwa n'eddagala era kino kisanyudde abazadde mu kitundu kino ne beebaza Rotary Club eyeerukaya olw'obujjanjabi obubaweereddwa. Dr. Margaret Nabagalantambazi ono nga ye president owa Rotary Club yeeruka ya asinzidwa wano nategeza nti nsisira z'ebyobulamu zino bagenda kuzitambuza mu bitundu bya district ye Kalungu ebitali bimu era nti ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwo ogujja olusisira lw'ebyobulamu bagenda kulukuba emukoko mu ggombolola ye Bukulula nga ku mulundi ogwo ategeezezza nti bagenda kwegattibwako Rotary Club ey'Emmengo. Bwatyo Dr. Margaret Nabagalantambazi asabye abatuuze mu kibuga ekyerukaya okuba abeegendereza eri endwadde naddala omusujja gw'ensiri. Tukubiriza abantu bannange si kino kyokka naye naawe ng'oli ewaka eyo twongere okubeera nga twekuuma nga tuli balamu twogera ku musujja gw'ensiri gwo gukyagenda maaso era number one kira musujja malaria akya omusujja gw'ensiri ogukyattira ddala abantu nnyo naye ng'ate ebintu ebyokwewala buli omu asobola okukikola. Ensiko ekwetoolodde waka gisaawe ogirekerawo ki kasooli oba olima tumuteeka ate kumpi n'eddirisa ly'ennyumba. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwedekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice ngabali wa mune pichipichi TVS HLX CC 125 epakasa eraka tosobola kujifuna kuchibanja mpola okuva mu mmogo eraje yune okuva mu yuvrage Banda. Timu ya Gwangi yompira ogwebigere yabazanya batasusa myaka 20 ya Uganda Hippos olwaleero yakutunka yakuzanya ompira gwayo gusoka mu mpaka ez'okusunsula mu ensi eziri mu bitundu ebya Sekafa ezinakiika mu mpaka za Africa Cup of Nations ezinabira mu mwaka ogujja Emisiri. Uganda Hippos yakutunka ne Tanzania ku ssaawa emu yakawungeezi mu kisaawa ekya Al Hilal e Sudan. Timu eno irimu abazanya abiri mubana omutendesi Jackson Mayanja Miamia era empaka zino zigenda kuzanyibwa okutuuka ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'11 mu bisaawe bibiri ekya Al Hilal ne El Obeid Stadium. Uganda Hippos mu mpaka zino yateekebwa mu kibinja B ne Tanzania ne Ethiopia. Ekibinja A mulimu abatesitesa ba Sudan, Djibouti, South Sudan ne Burundi. Uganda Hippos beba wangu le mpaka za semba yomu 2022 mtendisi yali mole vye kwa so atira netukane ku finals za AFRICAN under 20 ezali Mauritania mu 2022 mukumu wabula Ghana nejitwala ke kikopecho banafe agisa wazino kangamalize mbufunze. Amasasi n'omuko ogubalagala Binyose mu kibuga kye Kireka poliisi bwe badde egumbula abagabo ba takisi abakedde okwekalakaasa nga bawakanya eky'okubasengula okuva mu paaka mwe badde bakolera. Minisitule y'ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi emalirizza enteekateeka ez'okugula ennyonyi egenda okweyambisibwa amawanga akeegattira mu kago ogwa Desert Locust Control Organization for Eastern Africa nga akawefuba ono alubiriddwamu okulwanyisa ebiwuka ebikambwe eri ebirime n'okusingira ddala enzige. Ekitongole ekitaka wanne eddembe ly'abakozi ekiri ku mutendera gw'ensi yonna ki International Trade Union Confederation nga bali bumuno omukago gwa Nutu baliko tekinologiya gwe babanzeewo nga waakweyambisibwa okuddukira bannayuganda abadaagira mu mawanga ng'era bakumwegweyambisanga okusaba obuyambi singa omuntu aba afuniddeyo obuzibu bwonna. Ge mawulire agesawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.